twagala kale batubuulire yes tuli bazadde tulina abaana naye ate waliwo kye bayita emizannyo emizannyo gino ojjukira nakyo kya bugagga abaana bantu bakigagawaliddemu nnyonnyonnyo ne twagala okumanya omuzadde ali mu baasi muno wandyagadde omwana wo akole muzannyo ki kyamugira kubanga kiyinza okuba nga kiri muto ka sente bw'abaafunye kyasi ayinza okufuna sikaala n'agenda egulu oba gavumenti naye bagenda kyekukwatiddeko nga bwe tulabaizikulu simanyi ezikulu ani oyiwamisinde oyiwamisinde kati naye yafuna kyasi mwebyo owo wandyagadde azanye agali muddusi oba mupiira ate nyabo nze nandyagadde nti emizannyo gyonna mu ssomero giggibweyo omwana omuntu amudiscovering omusomesa bw'anaamulaba naawe omuzadde n'omulaba ekitone ekyo n'okiraba mukikuze naye nga wandyegombi azadde ki sports ndooza okay bwe yandibadde omulenzi yandizannya omupiira waliyo n'ogwabawaleera n'omupiira abalanjeekuli nandi nyumiddwa nnyo table tennis Athletics. Naye bw'otunuulira ennaku zino omupiira gulina engeri gye guleetamu togetherness oba obumu singa otwebako ku kulaabu zaffe zino ze tuwakiriza e Bungereza oyinza okulaba abazannyi nga mu ttiimu ennamba n'olaba ono ava mu nsi gundi ono ava mu nsi gundi kwegamba kiina engeri gye kireetamu obumu kuba kati tulinawo abazannyi baffe abava mu nsi za Afirika naye nga kugamba okuyita mu mizannyo balina engeri gye bakwataganamu n'abazungu omuntu n'abeera ng'afuna ssente at the same time nekibeera nga kireeta ne togetherness kati biri eri ebyenjawukana ntino nti kakati ate kakati bano baddugavu ate bazungu bibeera bituyambako okuvaawo sebo kyogereko mizannyo kikye kukuwandyagadde omwana waazannye mu ssomero nandowooza nange mba njagala azannye mupiira kubanga omupiira afunamu mu mubiri physically ate gubanga mulimu side endala naye nze ebyemizannyo mbirabanga ekintu ekikuma obukumi abantu nga bali balamu mu mubiri naye ng'omuntu nze nyumira kulaba muntu ayimba buli lwe ndaba omuntu ng'ayimba mpulira ddala ng'omwoyo gwange gunaaziddwako ennaku naye ebyemipiira sibirabamu nze ate ebikonde byona bye bimu ebyo enyumira kulaba muntu ngaye toyagala bintu birimu kulumya kyogamba sibirinaako mugaso ababikola bo bibagasa naye nze nja kulaba omuntu ng'ayimba nedda omuzannyo guno mulungi kubanga gukuuma n'omwana okubanga mubiri gwe mulungi n'obwongo obati omwana alina okuzannya obwongo nabo bweyogera okwewagala mukitandika ngambe kiyamba abantu okuba abalamu naye nze nganyumira okulaba nakulaba muntu ng'ayimba beera bulungi tugende maaso sabo kyogere wandyagadde omwana w'okulaba nga yenyigira mu mizannyo ki ku ssomero bendi music but football for me I don't like it yeah I'm not a fan of not football or boxing or at least music there meet my friends. Your friends? Yeah. Tell Chokwe. You're going to play stones? Sidur. You call it dul? Yeah. And this is stones. Give me those stones. But mommy, we are going to... Give me those stones, I told you. No, come to Azania stones in Afna City. Why don't you do some games like kickboxing? Kumakuchikonde.
Yeah. By the way, mommy, you are right. Even yeah. I dreamt when I had become the champion of Uganda. Okay. Gorilla. So you are suggesting I join their kickboxing club? Well, kickboxing, because you have the body shape and. Okay, now you're trying. Okay, ma'am. Right. Direct the gym. Gym, kickboxing. Gym, back. Champion. Home, USA, here. Yeah. Champion. Mama! No. Chichi, then I'm going to say, I'm going to make it. Chichi! Mama, bankubye. Ai bambe mwana anga badde chi. Boda boda. Accident. Mama mujimu. Mampa de chana chikafiri te china Yesu mu mutima ne chinkuba. Mwana anga mubi nyoyo. Now what's this you're holding? This is my medicine. They have given me chloroform tablets. They have given me mabendazo. Sorry, oja problem. Sorry.